musayi muto agalira ku ssomolero empino zinamuna ana mwenga twacakala ekikwangala embe gyaffe gye twabeerako bamusayi muto sinakindi tonazalibwa ebyomunda webirife basajja ebimuli byekampala engalo zasebwate basebe nebalinawo obwo bwe buzina bwaffe obwedda twazinanga lumba ne twisiti kyokka nga toli mukadde kitegeeza ki nti obwagazi bwe tulina ku nnyimba enkadde bwe bwandeetera okuvaayo ne ŋŋamba no zino ennyimba nteeka okuzijjayo kubanga waliwo n'abali myaka gyange ng'ennyimba zino bazimanyi oluusi bazeerabira nzibajjukize ate nga nziteekamu omudigido olimba olusanga nga baalukubira mu kadongo kamu ne tuluteekamu omudigido ogw'omulembe guno mutebi abaana ne basimba akagere kyovula nga abavubuka basanga banyumirwa endongo enkadde eyo n'okusinga empya Ange era yonna gye tujjuliza ebisabo tube mbeerayo obwobu ekitegeera mbazire gundi ekyengera ku kipande yaliko obwobu tebajjula nasana tebajjula yebinyanyanyanya of course kati nga abagenda okubikuba we tulindowooza kakati nga abagenda okubikuba fe tubikubidde ebbanga mumanye ekyo mukimanyi ekyo musooka mukikubire mu ngalo kubanga sibire tubikuba ati mujja ne mukuba engalo so endongo y'ebinyanya eno engeri gye tugikubyemu nammwe ne mutusiima ne mutugamba nti weewaawo tubasaba mwongere mujje buli mulundi gwe tubayise kuba n'ebyenjawulo byagwo bw'oba wali ku makutano bw'oba wali ekyengera nayo newala gye tuze tuyitira togaana okujja mbu nabalaba nedda bino bigenda kuba birala specifically tuli ku kiki ku kikadde bw'onjagala tule wali owulire endongo ya Dr. Victor nga tugikubyemu ebinyanya weefaanana otukwale owulire Queen Florence nga tumukubyemu ebinyanya bwafaanana Mathias Walukaga tukubadde lwa fees nga tumusibyemu disiko tukwegomba bangi naye nze basinga bonna ng'alimu ekiwulugume emabega so bye tugenda mu Saturday eno tugenda kubeera nabweru basebo ne bannyabo obudde buwedde lw'omukaaga luno simanyi vidiyo eno gwali mugiraba ogenda girabira naye ffe tubagiye ku lw'omukaaga luno nabweru mujje nga bukyali saawundi tuleese kuzimalayo security buli kimu kiriya sebwate ono ndowooza tumute ku luno tugenda kumuta ku luno tugenda kumujjako engalo kati mujje nga tumuta tumubakwase bagende kati wuuyo mujje nga muli bangi obudde ensonga nkulu mu bukuume tukube kaseti ebisigadde mukama yanamanya abatutambulize bulungi nga mujja okujja nange ndi brand ambassador wa Chuse Nansana era bw'oba ondaba wano ne mulokole mikwano gyaffe tubaniriza mwebali eddala okujja nze Suuna Ben owabukedde famu embuutikizi pulogulamu washingbe n'ekikiri ku lw'omukaaga nzimaliriza nga bayoola ekivumbo kya sente nga bakimpa baziruka emisi bagende wa Kyusi kakati nno kyekyo tubaniriza ku mukolo ogwokubiri ogwa Ssebwato ogwasooka twali tumukubakubako kafuufufuufu ne tukamukubako kati tumukomezaawo ng'omusajja ajjudde nga Mbazira bwagambye tumuleeta mubasuulira tumuta ku luno tumubasuulire naye kati atulageyo bagenda okuleeta twakwatagana ne Ssebwato ono akadde kayiseeko emabega eyo yajja mpolampola nga asotya mpolampola nga yeewalula tuyokulaba yeewalula ng'atuula ng'afukamira ng'ayimirira yali tazze kusula ng'abuuza yajja tagenda kuyingira munju tugenda okulaba ng'atuula mu ntebe yasooka kutuula wansi ng'atudde mu ntebe tugamba omugenyi ono asiibula ddi
twetola tugenda okudda anonya remote remote ati tugenda okudda ng'ebigere atadde ku mmeeza kyanaddayo maga wali katapu k'amazzi omugenyi bwatyo bwe yajja n'afuukira ddala omunju Ssebwato Julius ne tumulera ne tutambula naye era mpaka olwaleero abatera okutubuuza mulese baani yono omu ku basajja betusobodde betutambulira ddala nabo era betwagala bayimirirewo ffe kubanga nga butuwagidde nga tuwulira tugumidde mwebalire ddala kakati tuba tubalekerawo abasajja nga bano abagenda okubanga basigala bakolera ddala emirimu nga gyetukola olunaku lwa mukaaga ngenda kusomeza 22 basebo ne bannyabo tubalinze enteekateeka y'omwaka oguwedde mwagiraba Ssebwato yayolesa amaanyi mayitirivu nnyo yayingira ku stage nga yeesaza ekyambalo kiri ekyedda neŋŋamba yono Ssebwato waffe oba nga yeesaidde ddala kiri ekipalo okuva mu vintage sayizi 3 wansi ekisaati kiri distressed n'ekikofiira neŋŋamba kino weewaawo era omulaba kufaanana bw'ati agirayo ddala kiri ekifaananyi ekyokuba nti nno yayingiriddewo mu kikadde Ssebwato ye yatwawukanako n'akwata omukululo gwe nga gwo gwa kikadde era endongo ye gyakuba ye atambulira muzi ennyimba enkadde era atuulawo n'agamba nti abantu abawoomerwa ennyimba eziseeko akabanga bayitirivu nnyo tebasobola kujja ne bazuulira nga ate nzitaddemu endongo yaffe ey'ebinyaanya efuuse ettabu ensangi zino abawagizi ne bamulaga omwaka oguwedde nti ate bakyagala nnyo kati tuzzeemu ne tubayita era n'omwaka guno Ssebwato akomyewo ng'ate ayongedde okubeera ng'ate akikubirako ddala ettaka kintu ate kati kiri kitiwe kiti tugenda kunyumirwa bannange mujje nabweru tunyumirwe disco egenda kuvuga azigase 3 buli nsonda nga waliwo eyimiriddewo ne mu nsonda eno ne mu nsonda eno kati abagenda okubeera wakati awo mwe munaanyumiza abeekuluntalize wakati twadde tufiiridde wali n'olw'ensonga eyo mbayita mwena mikwano gyange abayimbi abasitudde n'abaleeta bali abayimbe ku nnyimba eziiseeko akabanga ne bano abalina kuziriwo kati kutabikatabika kakati abaleese be banaayimba tugenda kutandika ng'obudde bukyali sawa zigenda okubeera nga 6 nga tusiibula abayimbi baffe ku stage olwo Ssebwato ayingira ekyuma asumulula endongo bwagitandika ngimukwakuleko mba nkyatagalatagala mbazira nteme engwala ayingire disikavuge mpaka ku makyanga kasana kaase Ssebo ne bannyawo tubayita mujje tukuba endongo mujje tudigide mujje tukuba endongo buno obulamu bwa kiseera ensisi yajjajjaawo oyinza okuba oli wano nga bagamba nti n'omusajja amagulu geesibye takyasobola kudigida nogamba singa nagenda mu kikadde tubalinze ku lw'omukaaga Bassebo ne bannyabo nga Ssebwato Julius tumubakwasa mu butongole nga tumubasuulira kati naye omwaka ogujja naye nga tulaga baani bakoze eki baleese kubanga Ssebo kati Ssebo okuyimirira mu kivuulo ekyo nakutunulire nabweru nga kisaawe kijjudde nenga nti tutandise naffe okuleeta abasajja omwana akopya emize gyaffe egy'okujjuza ebisaawe gikopere ddala genderaawo tojjako kigere n'egyokuleeta nagyo gigereeta sikudda kukajjala wekkawekka ogambe ngenda kankajjale bwomu nedda kajjala mu kitebe ng'olina ne boozimba nabo bakajjale nga naffe tukuleese n'okajjala weewaawo gamba weewaawo otadde nsanyusa okubalaba Bassebo ne bannyabo mwebale nnyo okujja ku mukolo gwaffe guno ogw'ekikadde mu binyaanya sizoni ey'okubiri yenze omutaka Ssebwato Julius kikadde komanda ekyantumya kikadde komanda olw'ensonga nti naspecializinga mu kikadde kyokka wano mu Uganda ndiwo omu abalala tewali ntegeera ekikadde ekinyumira abantu ate nga akakodyo kaffe kalala nnyo okumanya oluyimba olunyumira abantu n'olukubambudde obutuufu ate n'oluteekako ekirungo emabega ekireeta omudigido kati kibayite ekikadde mu binyaanya sizoni ey'okubiri mbebaza nnyo mwenna asooka nebaze bannamawulire buli ali wano azze lwa mukwano mwebale kujja media house zonna ez'enjawulo buli ali wano azze lwa mukwano tewali ntambula ya musasi onagenda okumaliriza nga oliwo wekka mbebaza nnyo mwenna bannamawulire okuva ku mikutu egy'enjawulo gyonna Ssebo gw'ozimba ebizimbe
Gemazima ekyamazima bebaza mundaze omukwano gw'enjawulo oyita press conference nobeerawo wekka n'essimu yo naye bamawulire mwenna muzze okuva ku mikutu gyonna ba bloggers ba youtubers mwenna mwebale nnyo mwebali eddala ennaku zino amawulire ge gakola show kyemwogera kyemutwogerako kyemwogera ku show ekigifula ey'amaanyi nsoose kwebaza mmwe mwebale nnyo era nsaba tubakubireko omugalo ogw'amaanyi bakola omulimu gw'amaanyi nezizaako okwebaza ba sponsors baffe buli mwaka ekigulu kituwenga kitunyumidde olw'okusaba kw'abangi ntusalawo buli mwaka tubeere nga tubawayo ekivulu ekyekikadde mu binyaanyi eno sizoni yakubiri mwe bakama bange siyinza kubajeemera era bwe mwansaba niŋŋamba akankole enteekateeka mulundi guno ekyenjawulo kye tuyina nti tuyina live band omwaka oguwedde teyaliiwo era buli muyimbi yenna gwolaba ku kipande agenda kuyimba live atasobola live ajja kunyumirwa omukolo tugenda kuba ne live band abanaffe abawekapu band betugenda okubeera nabo ate era nga mu mbeera eyo tugenda kubeera n'abayimbi ab'omulembe guno oguliko n'abaffe abakadde ba muzeeyi wakazi muzeeyi kabuyese mbogga tugenda kuba naye Sofia Nantongo Kajubi Kibijigiri ow'omuliraano Kazibwe Kapo Samathias Walukaga Stella Kayaga akuyimbira akazinga awono tuwete Mary Bata tuwete kuli 7 wano tuwete Alien Skin Kimenke abavubuka abayise bubi nnyo abo nga bamaze lunnabe ajje agiseewo egundi ye n'olw'ensonga eyo saawa zigenda okuwera mukaaga ngezi nteekateekeza abayimbi ziwedde tutandike enteekateeka y'okusimba akagere mba ninnya ku stage ku saawa mukaaga tusumulule endongo ngikubemu awo ate bakama bange nabo babeere nga bagikwata abandi ku mabbali wano ensonga lwaki nti omu atudde wano omulala n'atuula wano olw'ensonga nti be bazadde bange mu ndongo mu mulimu guno be bandera ne bandaga ekikukola nti bw'okola bwoti ne bwoti kiba kirungi olimba bw'olukuba bwoti ne bwoti luba lulungi obukugu bwonna bwe nnina mbujje ku bakulu bano mbazira Tone ne Suna Beni saba mbankubireko omugalo gw'amaanyi bavuddemu omusajja ow'amaanyi gwe mulaba wano asobodde okuvaayo n'agamba nti kanyimirizeewo ekivugo mbeebaza nnyo basebo ne bannyabo mwebale nnyo mwebalire ddala ekya security kiri gguluggulu twamaze okukolagana ne Uganda Police batuwadde security teweeraliikira nti akasimu bajja kanyakula emmotoka za patrol za poliisi zigenda kutambula mu kkubo nga zirawuna okulaba ng'omuntu adde waka tafuna buzibu pikipiki zigenda kuba zirawuna nga ziriko abapoliisi okulaba nga security basinga bagamba nabwe waliyo abayaaye bangi lowooza omwaka oguwedde mu njulira tewali yadde yabbibwako akasimu yadde gwe baanyiga nti musota yamukuba tteke mu kkubo tewali security yali gguluggulu naye ku mulundi guno tulina security ey'amaanyi temweraliikirira jangu ng'oli mugumu kuva ewaka paka ku sho buli kimu kigenda kubeera bulungi nnyo n'emunda enteekateeka zigenda kuba nambulukufu emiryango giggulawo ku ssaawa 4 ez'okumakya ffe nga tuguddewo emiryango tutandike n'enteekateeka tulinayo emizannyo egy'enjawulo tugenda kwejjukiza emizannyo gyaffe egy'edda tuzanye tepo omweso kakebe jangu okwekule tepo tulina akadde ka squeeze akadde kana ka squeeze abantu bakagala amataala tugajjako omukwano buli muntu waddembe okukwata gwakola gwe yazze naye n'olw'ensonga eyo akadde ako mukeesunga ennyo akadde ka squeeze weekali era ng'enteekateeka eyo agenda ogikubiramu omutwe ye mukama wange yonadise butiko so n'olw'ensonga eyo mbebaza njagala okwebaza ttiimu yonna gye tuba tutambula nayo muganda wange Bruno Betty webale nnyo webali edda oyagala Paulo Kafeero kati gwe tuyinawo ye musika wa Paulo Kafeero bamuyita Kafeero Dash agenda kuyimba ennyimba za Kafeero zonna ku live band si ku CD ku live band
nga bwe nalaga nti nga bwe nalaga nti nja kukyusa kwateko mu lugendo okutta eno nakakati zindeese era nvudde bukunja mushaffe kinyomera essanyu bannange amasaze mu mbeere okwenese tuwungula ng'obwatu mukama ebala takyakkuba esinga etamamanyero era mpawo waniddembe wano abantu abakuta amanyi agazibu bafotolerawo tulabe bannange waliwo n'obufunjale mu bulumi obw'enjawulo kanamabujja osanga omu ne bufa nga buteesibugalo bambe nze Dash Kafeero wabaliko okyongerangako taata kubanze kati ndi wabaliko siri wa mulembe guli enyongera okwola abantu mwenna bannayuganda abanemera ebinyaanyanya nti lunaku tugenda kubeera 22 tukyali lunaku wabula lwa 6 kigenda kutokota live band kukoba kulikuba ate ffe tubeera mu kimanyi ebansasagge mujje tunyumirwe kadongo kamu tunyumirwe ennyimba zonna ate nga ekikuttemu bakitaweeka band esagula era ngenda kubamba kubirako okwolwo mujja kutegeera Dash Kafeero yabadde ani ensibu mukulu neyanziza nnyo okukkiriza mbere ku mukolo gwo ate naawe wala okunjagala nowala okunjagaliza mukulu suna ben kyakabi baziratone nebaza nnyo okubanga mutumudde nnyo omwana omuto ogijinga ffe emiti egivaayo kano babakulu ssebo wadde bato mu myaka ffe tuba tuli bakulu baabwe naye ate bwe batusitudde mu bino byolaba obupya bwafulumye bataata njagala mbasabira wano mutandika okutabulamu ebintu biri tulabike nga netugenda mu maaso neyanziza nyesomo kangira ndi wali nywamu katono oyo ye Kafeero Dash ate nga tugenda kuba naye tugamba abanywi obuyimba bw'omugenzi Paulo Kafeero mwena mujje agenda buyimba bulungi nnyo ku live ayimba oluyimba lwa Kafeero notajwirira mugenzi n'olwensonga eyo tugenda kubeera naye twayagadde okuteekamu enkola eyo olwensonga nti tubeera n'abantu abakulu abaagala okunyumira ku nnyimba ezo ku live band era bagenda kusooka bajje muzeeyi omuleete leeta taata leeta maama ajje atule wali katebe alabe bayimbi banne bayimbi be abakadde banne bwe baaliwo ku mirembe gyabwe nga bamuyimbiramu obuyimba obwo obumujjukiza ebintu kufaafa ate oluvannyuma agende ekayeba ekintu akirekera abavubuka ku lwa 6 luno nga 22 tulina bwe mu kisaawe buli kimu kyonna kyawedde dda n'olwensonga eyo basibo ne banyabo nziramu nga mbebaza mwenna basobodde okujja wano mu press conference yaffe mwebale ddala kalungi Abudu mulengeddeko wali ebikubi nga 22 olw'omukaaga luno olujja 22 guno ogw'omukaaga 224 mukeereko ku makya tugenda kutandika ng'obudde bukyali tuveewo ku makya ng'akasana kaase neyanziza nnyo neyanziza tuyingira omutwalo gumu VIP emitwalo 2 n'emmeeza emitwalo 5 olw'ensonga eyo mujje emiryango giri bulungi nnyo migazi tetugenda kwenyiga buli omu oyingiranga mukungu tweyanziza nnyo tweyanziza wano tebannabalaga bakyala ate nze mwana omuto naye tumiikiriza basiba musibamuse